nage na maso nokubanga nate watyo achatwe ku mideko awe bali kubanga nate bulichimu okikwasaganya nafe omukunja lukwago siraje butere mbamaze okubanga nate wentyo mterera atukene maso nokubanga bwecho tunulira kunako rwaliro njagara tunulire abasambi abalina point to prove arachi njogedde wentyo basambi banje abatambude naye waliwo abasambi nga betagobo lya okakasa arwachi batambula to prove their clubs nchoboli yao chibali po chechari echitufu clubs zawe zage na maso no kubanga na tewezi chyo ziba isamu amaso mungeri ya mula indala so mewa sambe tuge no kubanga tunuliru na kuruwari lo nkwe wazago wena age na maso no kubanga na tewe watyo asubscribing ku YouTube channel yange nonya kunonya awali omukunja lukwago siraji obenga na tewe watyo o share ningira kwa kone wano agende maso no kubanga wewa tiyo bafuna ekisinga okuba ekirungi era nga nyaniriza comment zonna azoba oyagadde okuba nti wuti okomentya ku videos zange n'okusaba obulyawo kyewandyetaza okuba nga bwentyo nkuleeterako naye nga olunaku olwaliro waliwo eyansabye tunulire ku basambi nae bagenda maaso n'okuba nga webatyo batambula abasambi kye betulowooza nti obaolyawo beetaaga okuba nga webatyo baprovinga era nga bwetunuliramuko abasambi nga Don Van de Beek abasaminga Alexander Mitrovic abasaminga Dele Alli abasaminga Paul Pogba bebasambi abetaga kugenda maso n'okuba ibamu kwabo abetagira kugenda maso n'okubanga na tebwe batyo aba proving a point njagala tutandika n'omusambi wati aitwa Paul Pogba. Paul Pogba yayavulidde timu ya Manchester United neyegatta ku timu ya Juventus kubwerere jukira nti sigwe mulundi ogusoose ogenda maso n'okubanga wati yabulidda klabu ya timu ya Manchester United mujukira bulungi nnyo spell eyasooka mu timu ya Manchester United yagwako naye gata ku timu ya Juventus eyo nabamukimayo n'obukadde bwali 10 bulambiro obwa euro nabanga yegata ku timu ya Manchester United kyendowooza nti takoze kimala kulaga kikyali nawo bwati nagera maaso n'okubanga nate batyo teyazigwa ndagaano bujja nabanga yatambuddemu omwana nogwenjogerako ayitibwa Paul Pogba yasobola okubanga awangula World Cup mu 2018 yawangula ekikopo ekya FIFA World Cup kakati nobwe otunulira yoko bwekomyewo ku timu ya Manchester United bwati agenzi maaso n'okubanga awangula Europa mujjukira bulungi nnyo wansi w'omutendesi ayitibwa Jose Mourinho nagenda maaso n'okubanga nate mu Carabao Cup bwatyo yasobola okubanga nate bwatyo amufuna then ku club level emyaka mukaaga agenzi maaso n'okubanga nate bwatyo amala mu timu ya Manchester United kino tekimala ku musambi mukaliba ya Paul Pogba abomutunulira muko nti alina bingi ebyogera maaso n'okubanga nate bwatyo alaga ensi oluvannyuma lw'okwegatta ku timu yanakwe batyo aba Juventus the best of Paul Pogba yali nnyo ng'ali ku timu yanakwe batyo aba Juventus mujjukira bulungi nnyo nga yasamba n'omwani wati ayitibwa Claudio Marchisio Andrea Pirlo mu midfield yeyo eyagenda maaso n'okubanga bwetyo efuuka omulivu wansi w'omutendesi wati ayitibwa Massimiliano Allegri so nsuubira nti omwani wati ayitibwa Paul Pogba okuddayo okwe kulina bingi bye kulina okubanga nate bwe kutyo akulaga ensi then ng'ovuddeawo omwami